Yeah, Raypi watogerera agobedwa ku Galaxy FM oba radio ya bazinyi wali ekansanga. Of course ne mukoze mune Emeka bonabona bakitadde onako olwalero oluvannyuma lw'okubeeranga Emeka yes aitiddwa ayise ku mukutu gwe ogwa Twitter n'abeeranga atekayo obubaka obw'enjawulo obugezaako okubeeranga bugamba nti nga ye bw'asobodde okubeeranga nte akivaamu bugamba akise it is time to move naye nga yeebaziza ababadde bamwagala ennyo kubera ngate muuliriza no radio station yeyo okuliza program ye naye nga tekinaba kutegereke karachi RIP ne mwana mlenzo no Emeka basobodde okubera ngate bakivaamu oba basobodde okubera nga bagobwa naye nga engambo nga bwe ziyitingana kigambe bwa nti RIP zine ensonga z'omwana wabinde baze zinzo okubera nga zimuvuddeko zivuddeko ensonga kubanga mu ebiseera bingi abaleza kyasobana kubera nga alabika mu programu ate Ray ono mukulu Emeka ye tekinaba kuzuulika tufu chie chimugobeseza juki laba na wabili bajo nyinga Galaxy FM mpili abili mungumu and of course chitekeza gwe mwaka anga gumu ogwe baso hodo kubela anga bako lako Galaxy na echi gambi wate bako ze bulonji milimu jawe ngawe chari chisubilwa juki la Ray Piono agendo kuja ku Galaxy ita kola kwa ku radio station iyo nana nyinyine ba mwesi kuro kuba yali akola ku TV wali ya spark anga akola live wire ni baso hodo kubanga ba mwamuli munguno and of course mkuru Emeka yali akola wali ku Hot 100 ilanga yali aso hodo kubanga weleza yo emyake vili wabulu rupanyumano kuberanga bakugobeddwa officially omukuru Emeka yagenze ku Twitter ye naberanga ateka yebiwandika onga wobira babaro of course Ray P taina kutana bakubako kigambo kye yayo gede ne ngante olubadde okuberanga bakogwa nibaberanga ante baterawo abakozi bapya mangu ako eranga ye ditacha asigaddewo ngagenda kuberanga awereza nabakozi abakebe bamugaseko eranga kunukuliko mwana mlenzi aitibwa Alpha Times era agenda kuberanga awereza ne mwana mlenzi ono ditacha mu program ya morning saga eranga nwo muni mwana mwala aitiba winike mbabazi eranga atuogerera onakulalo nzo kuvanga amaorobozi gobulide ku Galaxy bomuliza wayo obade togategera be babakoza abapya abaze mu bifo byabano ababiri romantic muchika omune Ray P okuberanga tebagenda kuberanga bakotosako programu eno ya morning saga oluvanyuma lw'abana ababiri okuberanga te bagobeddwa for now gegagali wote tukina bakuberanga kizuli kabulungi omukulu ono arachi omukulu romantic muchika omune Ray P Ray P bagobeddwa naye nga tugenda kubanga ensonga tekikutuusaako bulungi but for now kyenyinza okugamba nti Galaxy FM okyusizaamu kubaweereza baayo abakola ku morning saga ditaki asigaddeko and of course ne bamwongerako abalala okuli Alpha Times wamu ne mwana muwala aitibwa Winnie Mbabazi nga badidde mu kifo kya mwana muwala Ray P agobeddwa wamu ne mwana mulenzi aitibwa Emeka the romantic muchiga for now sigenda kubanga nsokawo just gobera nga weekumirako mukutu amawulire amalala gajja kubeera nga gakusanga mukama Katonda abeerenga kukuuma.